Bakabaka buvumiridde nnyo ebikolwa eby'ekibbattaka ebikyasennya ensangi zino era bukubiriza abakulembeze ku mitendera egy'enjawulo okukuuma ebyobugagga by'Obwakabaka obutiribiri okwewala obuvuyo n'obutakkiriza basaatuusi. Mukoe lielimu, Obwakabaka buvumiridde nnyo abakulembeze abeegatta n'abantu abakyamu okusaatuukira ku ttaka lyabwo. Woofiisi ya Katikkiro ewadde amagezi eri abo bonna abakwatibwa okugoberera emitendera emituufu era esabye poliisi n'ebitongole ebikuumaddembe okweyambisa omukono ogw'amateeka okwata abasaatuusi abo. Ekiwandiiko kino kifulumiziddwa Nyoo Kiyimba, minisita w'olukiiko amawulire abaliko okusaalimbira mu bintu by'omugenzi nga tolina lukusa nga munnamateeka George Musibwa annyonnyola. Okugezaako okubulankanya oba okukyusakyusa oba okusaalimbira mu bintu by'omuntu yenna nga afudde ng'alese ebyobugagga byonna mu Uganda nga tolina buyinza okuva oba mu kkooti oba okuva ewa ofiisi ekola ku nsonga z'abafugi bayita administrator general oba okoze omusango kituyita intermeddling with the estate, teri muntu alina buyinza kusaalimbira mu bintu bya muntu mugenzi nga talina buyinza okujjako nga agezaako kubikuuma kwaba abagezaako okubinyaga naye nga watali ekyo oba okoze musango oba okikola nga tolina buyinza. Bannayuganda bali mukungubagira munnakatembo mukuukuutivu era abadde Omubaka mu lukiiko lwa Buganda akiikirira essaza lye Califonia Oweekitiibwa Omugave Ndugwa Ssemakula avudde mbulamu bw'ensi eno. Kyakansiddwa nti omugenzi afiidde Califonia mu America oluvannyuma lw'okusumbibwa ekirwadde kya kookolo okumala ebbanga eddene. Obwakaka bwa Buganda mu ngeri y'enjawulo bukungubagidde Omugave Ndugwa era minisita omubeezi wa gavumenti ez'ebitundu avunaanyizibwa ku bantu b'omutanda abali ebweru wa Uganda Oweekitiibwa Joseph Kawuki ategeeza nti omugenzi aweereza Obuganda ne Kabaka we awatali kumutiirira. Ng'omwami wa Kabaka agasse abantu ba Kabaka ab'ebitundu ebyonna Arizona, Los Angeles n'abakumaakuma era n'Obuganda ne bubanga bumanyiddwa otambula mu nsi ya Amerika oyinza okugamba nti essaza lino omugave lyakulembera lyeryo kwa buli mwami wa Kabaka agendayo taba mukulembeze wa gavumenti ya Kabaka ayanirizibwanga VI ng'abantu bamanyi bulungi ekitiibwa kya Buganda. Era Omugave Ndugwa abaana bangi abagenze mu bitundu ebyo bayambye okukumaakuma ne batambulira wamu era bangi ne bafuna emirimu. Kusooka yakulembera ekibiina ekya Buganda eyenkya yali omu ku baakitandikawo kati kino kyayamba nnyo okukumaakuma abaana ba Buganda era n'okubayigiriza obuwangwa bwabwe n'olulimi lwabwe. Ab'ennyumba y'omugenzi nga bakulembeddwa Hajjabe mu kibi nkaaga akulira ebiweerezebwa ku mpewo za Kyabbasa bategeeza nti mu kiseera kino bakola ku nteekateeka ez'okukomyawo omubiri gw'omugenzi. Gavendo kwa alude atawanyizibwa kirwadde kya kansa naye olunaku olwaleero alamutulute era Afilidde mu America. Tukyalinda entegeka yonna ey'okulaba tumukomyawo ate bw'anaaba entegeka tugifunye bulungi olwo tujja kuba bawa y'okuziika ebinaatambula. Omugave Ndugwa yayatiikirira nnyo mu kisaawe kya Katemba yawandiika emizannyonjolo okugitendeka n'okugizannya era bannakatemba bangi ddala abamanya wano mu Uganda abayita mu mikono gye era Henry Mpinga Ssempijja omuweereza wa Kyabbasa amenyeeka egimu ku mizannyo gye yawandiika. Newabaayo omusaayi gw'obutiko, newabaawo olugwanyu, newabaawo omuyaga mu makoola ogugwali kasuwa kulwanyisa obulwadde bwa mukenenya. Newabaawo basajja mu bizinga by'essese gali mpitawa ekimuli maggwa ziri basanga n'essanyu. Bannakatemba abaayitako mu mikono gy'omugenzi okulya Ndrubeno Nkibuuka, Mariam Ndagire, Charles James Nkubuge, Halima Namakula, Jean Nakacho n'abala bangi batendereza omugenzi nti abadde afaayo nnyo okuyigiriza buli muntu awatali kusaba nsimbi era ekisaawe kya Katemba kifiiriddwa nnyo. Ndrubeno Nkibuuka Kitalo nnyo ddala y'omu ku betumanyi ettoffaali ery'amaanyi ennyo ku industry yaffe era Ndugwa okuva mu industry eno n'agenda mu America gy'abadde emyaka gino egisembyeyo kyakosa industry eno it's a great great loss era twa tukyatuna bingi wetusuubira nga tulina ne puroguramu zetwogeraku zetwagala okukola. Mariam Ndagire ono obusomesa bwe yakola okutusomesa nga tetumanyi nti tusoma yayagala nnyo okuba n'emigigi emito ng'agisomesa theatre ng'atusomesa okuwandiika ng'atusomesa okuzannya nga tetulina kikumi kyetumuwadde. Ekisaawe kino kifiiriddwa nnyo. Nkubuge Charles James Omugave Ndugwa abadde muyiiya mulungi muwandiisi wa nsonga ng'azannya passionately.
Omugenzi katumukutuseko mu dobozi lye ku lunaku lwe yayuzayuza omutanda ku makitikira ga emyaka 28. Genze omugavi endukwa Joseph Ssemakula, omubaka wa Ssabasajja okuva e Los Angeles, Hawaii ne Arizona. Ayi Ssabasajja, tukukulisa okutuuka ku myaka 28 ng'oli ku nnamulondo ya bajjajjaabo. Twebaza Katonda okutuwangaliza okutuuka ku bbanga eryo era nitusaba atwongere okubanga tukulaba ng'ojja ku mikolo w'egityo gy'amatikira ebbanga eriwera. Tweyanze nnyo, tweyanze ge Ayi Ssabasajja. Umula mirembe omugenzi Ndugwa Ssemakula. Akachoke ebi okulonda mchibina cha National Platform NUP katongu zente katekezo kwete ikero okulonda obuchiko wabachara okunaba unge na kusomwezi musamfu mwezi okujo wakasambula. Monte kateke na akachio katanise no kubangula bachara okwete ulegwenga liona kubukulo obokuwe simbao mukaluka na akajia. Sente wakachoke ebi okulonda mu NUP mase walukamba sinzi demosomo gunulate geza nchiba kwa asa endaku okulaba nti okulonda kwa buchiko wa bachara kubadde kwenyigira mu bannakibiina kya NRM boke emyaka gyonna egiyise kwe kusaba bachara abali ku ludda oluvuganya basitukiremu. Agambye nti ku mulundi guno banna NUP beteesiteese bulungi. Some of us we didn't know nti tulina okwenyigira mukana akawulu because as me as Wamasi Walukamba I was an NRM candidate but I didn't know nti buno obuwulu naba opposition babwenyigiramu. Akudira abachala mchibina cha NUP nga mbako mchalo wakasanda Flavia Kaule. Agambi nti mchisela chino bamalizo kuteka wabachala abagenda okwesimba okubyalebi suka mumitwalo musanvu. Abenga tuva wano nakuwa yero nga fena tutegede. Ogululubu no kutegezaachi, bwetagisaachi, tukosa ukodio chobu wangula. Kuanga, genakuzo mwezi musanvu wetu nalonde lo mwezi ogujja. Tulina okuva mu kalulu ako ng'ebyalo emitwalo musanvu n'okusoba nga banange ab'ekibiina kya National Unity Platform faba byetisse. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe agacya basafama gakutuusibwako modernity amajaani agalimu eddekende omuli agakisubi tangawizi ne vanira wanywe dekacayi ka modernity akawomu gasange mu maduuka ne supamaketi zonna. Modernity, your best choice. Timu yegwangi yompira ogwebigere yabakazi Crested Cranes yesezo oluzannyo lwa kamalirizo lw'empaka za Sekafa Women Championships bwekubye Ethiopia goli mu kubwerere ku mutendero gwa semifinals. Mpaka zino zindira Njiru mu Fufa Technical Center era goolo ya Uganda etebeddwa Fazila Ekwapu mu ddakiika 10:15 mwasa twagongeddwamu oluvannyuma lwa ttiimu zino okulemagana nga tewalirabe katimba ka munne mu ddakiika 9. Kakano Uganda ya kutuka ne Burundi mu luzannyo lwa kamalirizo ku lw'omukaaga ngenda ku mwezi 11 nga ne Burundi okutuuka wano ekubye Tanzania 2-1. Uganda ne Burundi babadde mu kibinja ky'ekimu A era Uganda yabakubye goolo 4-1. Abamu ku bazannyi abolesezza omutindo mulungi mu ttiimu eno leero ye Sandra Nabweteme, Shamira Naluja, Hasfa Nasu na Aisha Nantongo, Daisy Nakaziro n'abalala. Guno gwe mulundi ogusose Uganda okutuuka ku luzannyo lwa kamalirizo nga mu 2016 yakwata ekifo kya kuna ate mu 2018 ne 19 yakwata kya kusatu. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga gakutuusibwako amabaati amawangaazi aga Doomsday's Iron Sheets agalabisa obulungi ebizimbe ebya buli kika kwe gateereddwa gakolebwa Uganda Bati. Parlamenti ya Amerika ento evudde mu kuliisa ebijanjaalo empiso neyisa etteeka kakali eriruubirira okendeeza ku mmundu ezayalanga ebijanjaalo mu bantu kyokka wakyaliwo kalumanywera nti ku palamenti eyo enkulu Senate nga kibuusibwabuusibwa oba ddala eneyisa etteeka eryo. Abaka 223 be bayisizza etteeka 204 be bali wakanyiza ng'etteeka eryo ligaana okuguza emmundu zirwasa mayinja eri abaana abatannaweza myaka 2 mu gumu. Etteeka lyerimu liragira abatunda emmundu okusooka okwetegereza bye baguza oli bw'abeera munzi wa misango wa lulango obanga omutwege tegukola bulungi tebamuguza mmundu. Palamenti ento egenze okwevaamu okuyisa etteeka eryo ng'Abamerika bakyali mu mazigo olw'ettemu ly'emmundu erisusse wonna mu Amerika nga kavaayo galaga nti Abamerika ensangi zino tebakyafa birwadde nnyo wabula mmundu ze zisinga okubatta. Ettemu erikyase nnyo ekyabaka bya gajjulujjulu liri lyabadde mu kibuga Uvalde ekya Texas. Omuvubuka embula kalevu bwe yabasse mmundu n'alumba essomero ly'abaana erya primary n'alyoka asasira amasasi mbaana okakana yasabiri mu omu.
Etteeka baliyisizza wakati mukulu kusama ziga olw'obutambi obuzannyiddwa mu paalamenti w'abaana bakaawo nawo nga batottola entiisa gye bafunye nga bannaabwe battiddwa. Wakati mu mbeera eno Abamerika abadde bakyewaasiira nti buli Amerika alina okuba n'eddembe ly'emmundu, waliwo abatonotono abapondoose nga bava mu kisinde ekyo n'etteeka lino ne baliwagira. Kyokka bangi bakyakalambidde nti Amerika ateekeddwa okusigaza eddembe ery'okubeera n'emmundu okwetaasa ku balabe be, era mu lukiiko olukulu Senate kisuubirwa nti etteeka eryo linaayita. Ababaka banda Democrats abasembe etteeka eryo beetaaga okwogerezaayo banna Republican Party bataano basembe ekiteeso ekyo ekintu ekitali kyangu. Bannaffe, ag'essaawa zino ngamaliza mu bufunze. Ssabasajja Kabaka empologoma ya Buganda Ronald Mwenda Mutebi II asiimye okulabikako eri Obuganda ku lw'omukaaga lunonga 11 okuggulawo empaka z'empiira gy'ebika by'Abaganda ez'omwaka guno mu ssaza Bulemeezi. Prism 7 yagabye emidaali eri bannayuganda 82 ku mukolo ogw'okkuza olunaku lw'abazira nga basiimibwa olw'obuweereza bwabwe eri eggwanga. Paalamenti ya Amerika ento evudde mu kuliisa ebijanjaalo empiso eyisizza etteeka ekakali eriruubirira okendeeza ku mmundu ezayalanga ebijanjaalo mu Amerika. Kyokka wakyaliwo kalumanywera ku paalamenti enkulu Senate nga kibuusibwa buusibwa oba ddala etteeka eryo banaaliyisa. Geemawulire kiro kya leero agundegunda omuteregga.